program Zula Amazima wano ku channel ya Fair Zula Amazima Express wetu ya watu tansena tena mbele umaru kwa kande the unbogable guy the guy that your mama owned about wetu ya watu tandiseo kutambula mpola mpola muna ansonywa program ya uluwa lero ngeda jikolanga tadeko mask uluobula mubu wange abali munobu na baga anyoteka kwa mask wakunja kwa mudero kinenga mboke uluobula mubu wawe shubuli mtu avena nengeli jatambu za mubula mubu na enza at least nojiteka kwa mask nga uluwe songa ntie chisoka omoto gwenge ndo kolako baka malu omujanja wa COVID ya kwati wa COVID inga alimu komera deni na kolachi na janja vivwa so ya kavayo wade ya janja vivwa nusika kasanti utasiga echo kubiri era ne COVID katagenda ye yongira miugana so kubiri za bantu tuambale masiki za fe otherwise because omoto gwenge ndo kolako ya kavamu komera atinga alina COVID ni ba mujanjaba na then bade biwamu nyo usha talk about it na ye so bade sobo la kola nga sina COVID so bechiko seza monsonywe but I had to put on a mask bade sobo la kola nga sina mask. Yeah, I had to put on a mask. Otherwise, abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait, abantu bali Bahrain, abantu bali Germany, abantu bali Australia, mlongo mu Australia, I love you so much. Abantu bali wanu mu Uganda na mu Embagala nyo neno mask ngate delivero mtezo go. Simanyi wangu li de mask ya ice. Derek. No mask sisi zino. Sisi no jebala ga kabaka katikiro jiagulira kabake no. Yena ya nyine boy. Tetelera sijitegera so abantu abali Bahrain abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali mwena abali wana mu Uganda I love you so much abantu abali mwena wherever you watch us from I love you so much without wasting time mujukira bulungi nyo program eyakoja eyali ya sente za nkuba cheyo koja bwali ya sente za nkuba cheyo oluvanyime kifecha singo tuluma si sente because sente bazirya nyo si sente wabula omwana gwe yabuzawo ne tumwegayirira na lemererwa na gano tu omwana remember the show mbajukizako because it was long time ago I don't remember I think 1 year back that's for not 1 year back mwaka gumugweze yeah because it's one of the shows that twatanka nazo Zula Amazima I think if it's not 1 year, but it's coming to 1 year. I think 1 year back. Really? It must be 1 year, coming to 1 year. So, koja, we went to police. Netugenda tuwako mekezanga, tugenza ku police. So he was sentenced. Nibali wa musali de, wabade kurimand. Unfortunately, mbade simanyi na kumanyi antino koja, tiba musali de, wabade kurimand. Echa sinzo kunzi jenviri kumutwe, nti koja. Nabadde ndiyawo ne bangamba nti kojja ateredwa because yali mulwadde wa COVID yamukwatira mukomera yomu ku bantu abalwala ekitalya ne bamutwala for treatment bwe yawedde ne bamuwa gundi court bail wakati ali court bail so abere bwero so kojja called me night meeting it was last week. So this week, I set out to sink and but abata jukira bulungi that story. Let me flash you back. Jibia tandikira katono nyo. Then oluvanyuma tukomeo tumanye kojia chigwe tuogirako. Tumulave. Na ye, chema zo kulava vana. Si chibi, sina sichogira mubibi. Na ya avantu. Kila vika abasibe, abagundi avantu abajanja wa COVID. Na abalwade wa COVID. Bali ya bulungi. Abantu bajanja ba COVID bali ya bulungi kila ikamulya maji mwegombesa omuntu okulwala COVID agende bamujanja because if I looked at the kojengeri yali afana na mululi nengeri ya afana na mwanu bwabadde mu dwaliro nga bamujanja ba simanyi oba komera lya munyiriza oba dwaliro lya munyiriza simanyi otherwise ndo za no mwenge gwali gumuyisa ubindo za mukomera tebanywa mwenge nene so kasogera flashing ko back katono nyo I've talked a lot kat flashing ko back katono nyo e program yoje yatandikira then uluvanya matukomeo tulabe why are we here after almost 1 year Katimo salamu bende bwo. Salamu bende bwo. Nkwale nkuka sente akawo. Kanya mikuba
naini mwana mazalo mwana nganina na chitawe ya yande kandi na rubuto na ninamba ako nage na sima ina ujiyabda mama alibubi sirina na gwensaba ya dechikumi kuja njaba mwari sirina sente genda mwrago sirina mama era mbele yenzi mwana wa mwanyi nazi ilaba ingamati mwana wa mwanyi nazi chitegeza anti mwanyi Ainakwa vitu hivi ya kumanja? Ta inacha manja, ata manja achi. Wapulisi wanonga kama ta inacha manja. Enyumba, nyewe ni nyumba yani? Enyumba eno yani. Olimugu wa daru? Nakuweleza anga sente. Wampeleza anga sente vibichibi uyogira. Vibichibi uyogira mbu wampeleza anga sente. Neko jawote wasaze wako. Atubu chitegi ni niko jau. Kakata tebi vyo inakubizimba wafobo inabizimba wafobo. Ya nakole. Toyina kitabu. Chenkubuza toyina kitabu. Nakusindikira. Toyina kitabu. Nekugama tingende. Ntinekugama konti naligula wamu. Sente ze nakusindikira. Kakati gwe wane wape. Ebukojo subulo kuzimba we nyumba. Wapa wamu. Nza iwano wano bukojo bayagula wagule. Wono bukoja. Eno poloti yagula nguli. Wono wange nze nokumuyamba wali wasula. Wa mama we. Era nyamba na muyambe. So that's what it is. Told mbadde bangambye no muze according to the papers and money papers zenvo kula because some papers are confidential to mulwadde wa COVID ngabo manya mateka gwe byobusawa tesagala mini mateka tokirizwa ku displaying and populaze wano camera but the papers Derek is asomye ko azilaga no muzaya badde ku remand for 10 months emyezi 10 mukomera so miezi 10 that's everything how it happened program kati mujitu mujirabi that's how it was so today kanso kembuze muzeyi muzeyi je bale ko kaneje chinkoza bubi nti okimanyi nti no olibadde mu bandu wa covid no tula mu bantu bano bonna mugwo mwenyine nyindi bwe wayise no gamba nti no bajja nenga toyambadde mask I'm going to go to the house. Umuntu gwe mumanyi umuntu gwe mumanyi oli wadde okay toyina maske toyina maske lwachite mwamba de maske zamwe umuntu gwe mulina kugwa muliko mumanyi tino mulwadde chukane mutateka ko maske zamwe tomuna bantu namba muleta obuzibu bwa bwerere okay amuze kasoke mbuze ekomera libadde lito mera libisizya Wanyirira bwacho. Okaka satonyirira. Obulwadde bwako kwata ddi? Obacho obana chimwa panga chipangi. Ndibo bwakwata ekyo bwa abantu ala mu dwaliro nga ndi mulwadde. Obulwadde okaka sa wako kwata. Yes. Pechali chipangi upangi. Obulwadde wako kwata. Obulwadde bwa wategeero otya nti obulwadde wa COVID bukokote. Okutegeera mu banga lina tegeera gwe bamanya batya kwegamba babakebera oba bakola ki bawulira nga nkolola nanfekeera ne batebeeza okuba nti nimubadira bankebera bagenda okizuula nga nimubadde wa covid kati covid yakuleetedde gwe okubanga saa zino toli mukomera mukozesezza kacyansi ako okuwa bail olwawonyeemu ne bakusalira bail Ibanga mbasida yu mkumera Obera wabwero janya vipu yes. Na yu nyiride COVID sima nyoba ya kunyiriza Mbaba COVID yu wabati Kakata wanda sima nyoba ya Kaso kembuze Jeva liko nyewa Obula mwebanga liba dedele Ok nze nali nkuuliza ako kusimu na ye Abalabi bafiba nzo kubanga tibacha kujukira Ok Osobo lo kuogela kwa jako kwa mama Fena tuwa mbade masikinoto Okay, we jako koko katono nyo. Aha.
abantu bakula ojja ko ojja ko ogera ko ngato ikuli ko abantu bakula bulungi nyo ojja kugeza ko so mama omwana not so yes nkuba cheyo ndaba na embere chuse mu kogezegeze mu kuofuna sente kisa kya mukama dinyo ne banga nasobola okutandika okweyiya mpola mpola obulimu limo sobola okuzaawo eri embeera kubanga kati biri byagenda sente nasanga kojja ebintu byonna sente tewali ne ntoba ntandika okutandika obulamu obupya sobola okwebeezaawo naye nga muli nga nzijukira omwana wange ng'ekintu ky'omwana nga kinnuma omwana wange enfa gye yafa saagitegeera kansooke mbuze kansooke kanzire kati ku maama maama gyebaleko gwani ate wano wazzengani esooka ogyeko ko masiki bakulabe bulungi ojagizaako njagala feesi zammwe abantu bazirabe bulungi tebaŋŋamba ate baani b'oyambazizza obukookola amannya gange ssebo nze nabakooza aneti wano okolawo ngaani wano nazze ku lwa mwannyinaze ono ne ku lwa mwana wa muganda wange oyo mwannyinaze yeyampise kubanga nze mwannyina mukulu wange yagenda okuva mu bulamu bw'ensi eno nga tetukwatagana byonna byonna bye twawuliranga omwana yabula bino byajja tetwamanya nze saamanya naye twabiwulira ku mutimbagano naye kati ono bwe twawulidde nti avudde ekitali ye mwennyini najja n'akola ki naŋŋamba nzije mbatabaganye naki nono n'omwana kati kambuze ekitegeeza oli gwe oli aba bulaza wo mwannyinaze ono mwana wa sista wo mwana wa mukulu wange kati kambuze kojja lwaki tuli wano olwaliro oli waddembe okwambala masiki mwambale masiki banaye feesi zammwe bazirabye mwambale masiki olwaliro mpisa olukiiko nga nsaba okwetondera omwana wange oyo olw'omwana yafa nsalawo mbayite netondera omwana wange oyo tulabe bansonyiwa muze kiki kyewetonda kwetonda olw'ensobi gyenakola nsobi ki gyewakola okutta omwana omwana wamutta omwana namutta naliko omwana muzeyi kansuubire emyezi munaana gino gy'omaze mu kkomera obadde tonywa waragi mu kkomera banywayo waragi tebakkirizayo n'ebbanga lyewamala mu rehabilitation mu ddwaliro nga bakujanjaba covid tonywa waragi etegeeza nsuubira nti nooli kati soba okusingako biri byewanywa omwenge bakugambye tokiriza kunywa mwenge muzeyi njagala nnyo kati kuwuliriza lwaki njagadde kakasa nnooli soba okakasa nga omwana wamutta wamutta otya mwana nali ntamidde mwana bwe namunenyaako nanziramu bingi bingi nemugwa mu bulago kati omwana omuto oyo yakuddamu atya bingi bingi omwana yali bebi tegeera ngaomuntu atanywedde kati nze nali mumanyi yo namugwa mu bulago bwe nti kati bugenda okucya ku makya bugenda okucya ku makya ngenda okuzuuka bwete okuyitayo omwana nga ndaba omwana yafudde gwe okutegeera nti n'omwana yafudde wakitegeera dde nkeera ku makya olugumaze okunzigwako bitaleta omwana wekakyayanyweko omwana nga yafudde muzeyi lwaki bwewali mu kkomera oba bakutwalako mu kooti bakutwalako mazi g'omulamuzi oba wabadde ku rimandi obadde obadde ku rimandi nga tonatuuka mu maaso g'omulamuzi kubanga mbadde siogera nko nti natta nawe wabula nali negaana wali weegaana bweganyi bwe twali tewatta muzeyi njagala kumanya omwana ono munatusonyiwa nti no maama w'omwana ye ndi mumuzza mu maziga gabadde yeerabira emyezi kumi emabega olumosi waniya naye njagala kumanya lwaki tewagambaku bantu okugamba abantu nti omwana muse
Mbo mwana afude. Kalo buta yogela no mwana muse. Na yogo gamba bugami inti no mwana afude. Na gamba kukumikwano jangu jimu. Bani. Kwa Bosco. Kufuka na ye boda boda. Neje musi. Ni Paulo. Beba kuyambako? Hei, beba nyambako ugendo kuziko mwana. Beba jia wano maiti? Hei, beba chini tusitula maiti netu nituwa netu nizeka. Oh, God. Mama. Wachitegera ndi tuno umana wano yafa. Nabila banga kumitimba gano. Tingimitimba gano ijajia. Ono yalitajia wange. Mataina changamba. Nganevi yawe sibiko lachi. Tobi mani. Ngasinya chimani. Nengamba nange kansirikile wange. Katiminange naga dendi hao. Ngono yinyini atuse. Yinyini yeyaze. Ngamba nakole nsobi weti ni weti. Nemugamba muna hina vila ba. Nabida vanete mwasubula kukola chi. Kungamba. Nangamba ati mnange nechila. Mwana wange. Ngeri jitu waitakola gana ni mama. Wacho ono mwali mtu mkole gana na hii. Fetu waitakola gana na mama we. Biali biafe. Nga vantu wakakulu we biafe. Evita alibita kwa atagana nono. Biali biali wanda biafe. Kati ono yeye ya ingiza mwempala na wago wa ingiza mwempala. Wawo mwana ya ingiza mwempala na anga takuwa gala anga takuhuza chese utsigomo zaro ukoroti usidika msidisi. Nihisidika. Hakati nabade yungu unajia. Nihenga nabigu diladaku maudide kumitimba gano. Mingamba mwanyi naze. Chua kola anga techidiyo. Umwana wa mwana watu wa mkolo otia. Na abinyumiza angabo ya vikola. Ila huu ya vivagambe ya vikola kubanga vannange. Nzenebu ayogera. Mpudirantia vannange chisachagua muda mbantu. Kambuzei. Mwazei. Sagara kubuza mama wana because right now she's in a fresh pain. Muzei. Chichi njagala nyongo obudde kukuoza mwenge chichi chakuleta dadas badalo kutoa mwana. Sima iwa njiza kuchikugamba. Kukuna mwana ita ina chakuza. Mwana nga nadabira. Ubwetuwa njia wano, omanyo kweka lakasa kweka lakasa? Kweka lakasa, idali ya litaniro. Mzee uletu agenda kuchi? Sorry. Ah, people, you know. Uletu agenda ku nyumba watu gambotia. I don't know whether people still remember that. Mtasukola, can you just put the flashback of mzee we yatuvuma ku nyumba we yagamba ntino yeta ina chamanyi bintu yomwana ogena bile toba nenda bintu chara kumala ati bintu chi bintu chi pia gamba ya manja chichi manja achigonya ko sente zanga sente zo zizi sente zo zana kuwerezanga zira bikaza kuba mesi ne zigenda bali. Nego waraji ya yogero bangwa yogera. Sente ya desilingi ya chukumi neti chimbanyi. Kwa jia wa nsindikira ne bifana jino. Kati bifana jibo. Bilete. Bifana jibo kule ngati. Lete bifana. Aha, chichigeno kuja yogo ino. Lete bifana. Kati ya bifana jimbo. Kwa sente ya. Simu kati. Simu si chajina. Kati mwabangi simu ya fubu. Na kakati atenze ina jimba. Kati guwa bubo ya galo kwa sangobu na fubu. Muzei nze kukakasa bwebanga amateka gaganyi. Bwebanga gorozo mkakasa bwebanga. Amateka. Wajia kubera wechigeno kola. Kwa hivyo nasa sulo nungwa. Nze mbukangye jembe liyange li kole wano mbuganda tikikola li Saudi Arabia. Bichia li badanga benumba. Atenze mani. Mbugambia wiki sense. Ya gambia bichi. Njuye. Eriwa. Senteze. Na ulichu. Kati nuji yesi bako yeye. Mjo kutidaru. Ugude dalu. Uli mula. Ene nyumba yu. Kwa jaya. Boboji maji. Boboji itayiyo. Nyaga lumbri ya matafari ya gajiri kukari ya meka. Kati
kati gosobola kugabalo inzo kumuzeje usobola kuzimba nyumba ngatumanya matafali gajigenzeko bwirugenda mochi kushiklipo kula matafali no manya ntinguze bwegati negajigenda kunguze bwegati negajigenda ku bwimbulya gayameka oba tulipo zo musenyu mekazi wateka kubazi wa yuwabo nizigenda ku kwacha nawe sasi lagenda ama batigali kameka kasomba lira mabati ya wongo mazi. Okay, that is the flashback muzei. Luwache saa wazina uluvayo, uluvanyuma luomuano unu, okubanga ringa yera bidebuli chimucho na. Why is it that? Luwache saa wazina uluvayo luyo gira kasa siro u. Nzumi kumwana kundu kumira. Kwenzuza sebasi. Kwenzuza sebasi. Wala baise. Yaitwande. Umuzima kubada wukuluma mkumira. Yeranga mkumira nina nzumi sebasi. Ngumwana agamba atia. Even I'm out of words. Ono omuwala ebintu bye bya sentence right now sagala nakogera ku sente. Buli kimu kyonna wakirya. Kirya. Nkisanya we na kati sina we yadde. Ono wali omulanga. Sina kyenali omulanga. Wabula busiru. I'm going to go to the house. Because I remember this is the same house. See, we were not Wamutugira ku kitanda kye buliriki ochajjukira bwa mutugo ba waliko mwenge tumanyi bwa mutugo jukira ngisigena mugo mulago ochajjukira kana bakala ku macha mwana bobanga obobato jukira batagero otya mbwa mugo mulago andi da kubanga cho nyinzo kubanga nchijukira mukko buga manenge yaliyo ba mukanga ndo ne mugo mulago asikira kati omulambo mwagusiba wa mulambo kutwagusiba siba kwaguzinga singa mugo Tugena nituguzika. Nimekuwa noja angabu, jimusi ni paulo angabu ni kukati. Nienga. Yalisa wangata. Oh God. Omwana wange wamuziko okyajjukire. Kyajjukira obulungi. Mwana wange omuzisa mumaziga agokubiri. Musamwanyinaze. Omwana wange omuzisa bambi mumaziga agokubiri. Owulidde akusente bw'obulidde akulekedde akayumba ka kitaawe ka maama we ke yamulekera. Akayumba kye kirabika okutta akayumba obusente bwakwadde mugulire poloti ng'era oyagala kubba bubbi. No mana kumugwa mu bulago ngo yagala kubba bubbi bya bugagga
Niyo buruvu buna kutusa wogenda kufuna mochi. Ni government eno nayo aa. Era sina kyenda. Tuwandi vuddeyo gwe. Tuwandi vuddeyo mwanyinaze kubanga oli muzibu nnyo. Mwasoka kunnumba nga babiri. Ne mama woyo. Ne munnumba nga babiri ne mufuna omukwano ne mubeera ba mukwano babiri. Niho laba Katonda waswaza. Katonda akuswaziza n'omukwata n'omwana ne mumuza mu nvurugu ataliimu. Ataliimu mwanyinaze ataliimu. Atali muna bakatonda kwakuswaziza byonna byoyogera byakuswazi. Omwana w'abandi wamuteeka w'omwana wa muziika w'omulya w'omu. Mwanyina zetoka abekinde si wano nzize kwetonda. Olimba nnyo baana. Kati kambuze maamwani. Noonya ekigambo kye mbambuza maama w'omwana kikira. Nituwe natuali tuwabia ila wila 10 months back, miezi kumi, almost 1 year back na yeka chateli ze fresh. I just wish kujia kale singa CDC, ateo sanga nilibwe, na mwana, mama na manjira ontuno mwana ya vula tamanyu wabu wa muzika, na yate tuze mumaziga fresh tears. Mkwa? Wigambia kwa juhi wadi? Ndi huli tesa. Chicho sabulu wigambia kwa juhi? Tisi wazi. Mbuli rasi inache mchezo kwa wigambia kwa juhi. Wanga. Kepambe uli una. Elise u. Sago zinu wajia. Gaze kwetu onda. Kwa mwe na mwe gairira andage umwana ange yafa andage jia muzika mpuka kumararo kwa umwana ange mwamba nze na mzala anga saa muzika kumuteka kutaka umwana anzijira ebanga linolio na angamba ndi mumpewo mame nusiri burunji ebanga linolio na katisa wazi naze kwetu onda. Obulumi bwe nnina bw'amaanyi omwana wange yali talina musango yamutira bwereere nalumu ebintu bingi ebintu byange byonna yatwala ennyumba sente n'obulamu bw'omwana wange naye Mukama Katonda sawa zino mbade nsazeo mbade ugula mtani soku vuta ambuza angae vintu mbiera vide avudeo katika sera kananzi jukizevye mabega aze kwetu onda kuchimpiche ya kole chinene umana vitu ansira anyiza puli la Mukama katisi nina chenzo gula mkati yetu onda kia enso vite ya kola newe tumule vile visera vitu atatikira. Nakomerawo ne mugamba atulako omwana oya muzika ebintu byanga ani koja onya necho kugamba chimbu bigambo byono byimbuze simanya kumanya wale. Oh no, ebintu byono inawo kwa kirungu kino. Inawo nechino. Bana na bitonda. Ndi nezilia. Katutulese okwetonda. Otulese okwetonda. Betonde kwa mwa. Ndiyo wabibia, tuina honi ichi mwana mwana wono sise. Naka nyumba kama mama wake yaleka ukediza. Hakuna katunda mkalia. Kakati uwa agenda kusonyi wate mwanjina ze. Obuduvu wola gamu nange. Katika mbuze, ono umana buwafa. Lwaki tewabikira ko wachi lyoli? Lwaki tewamubikira ko nomugamba? Kale wachi noteka wo ke kibozi ntuno bo mwana yaluwadde bo mwana yakoze ki lwaki? Natia. Ya, yukira namugamba to mwana yabula obuzi.
nanti doko gira domane. Biza. Muzayi nkusubiza ebintu by'omwana ogenda bikwa. Wanakuletera bwino araganti bibiye. Au manya ntija kubiza nebo abatalese bwina akakasa. Au ali kubibiye. Nzayi boga? Eh. Irangira. Mwetu kubanga na mugamba mwana yambira kuna gendo kuza mwana akasimara. Kubanga na wende mwana kutunza kubira nto mwana na. Kubanga na beche alutubiye mwana. Nchi ya mani wa anima nitowali ya mani. Ya titi na mtu ina ya mani kwa jako mikwana jangai jijoka joka jina gamba kujoka. Hira wakami wachi kwa mani. Kati mbe mikwana jisoko mbulile. Njagala nyo kumanyeo isidente yu wea likuwao. Gowa wategera sawa mmeka umange wako wako sawa mmeka. Wategera sawa mmeka antino mana afud. Umange wako kumacha sawa zaari na biri. Nga gumpedeko. Pita ito mwana. Mimi kumbikura nganda kwa mwana mchana. Mwana yafuti. Ngambo wa vino vina vade. Mkanga kanga anti nja kutuga nja kutuga vana mkuzi. O mwana watuga mwenye nyini. Njaga la kuwe kinga shua. Saga la upweke chitu chuna. Ongambi wanonga tishote na tanika. Nongamba wasango mwana yenyaze. Mhm. Eh, ndine mukanga kanga. Okwenyaga ndoza abantu bakutegera. Aba yasango mwana yepamidi. Ekitegeza wa mtu gabutuzi. Because omuntu wafa, omuntu afanga ali mu bulumi yo omuntu atuko okwenyaga. Nange ndoza na mukanga ndoza nanga okwenyaga. Na yubena yuke ndoza ndabika ninzo kubana makutema bora ku vitamira. Zo mwana ndoza mukozi yera kokwenyaga okukuvugadeko. Nangu wana manjira hati maliko mwana na mkwede mwana kongoro mwana kama zio kwenzi kwako. Luwachi wa tuwage nda kupolisi. Luwachi tuwa wawayo mkwano juu. Luwachi tuwa yogi na mazi. Kwa nga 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 kujogi na mazi. Nga kupanga na baba alipachi siri kide. Ngira na kutuwa ugede kuchalini chalo matani chalo chimanyo kujia kukukanga kwa manjira na insalawuna isika. Kupanga na baba sumasa urukula chini. Aku kuntu asal betul anjuk kita di nasional bang ya bang musikal, cuba lah bang cuba. Ani yang leh teh cteso. Cteso cukup sih kumah. Cteso sih kan ini dengan apa gamba, bang apa sokan bang. Kau tuh ini zaku dundu mana. Kau kupa gamba benar biok kita bajuk mayan tinzi nama si wabula. Tusirikire chama chafe muri mikwano gyanga ngamumanye bizu byikisajja era nabo ne basalawo ne bakolaki bangamba kale kubanga bibinza okuletera obuzibu genda mukomera era wadde basalawo kusirika era agenda salawo genda kutuwamba kukomera era jemba era jendwaid era jemba nempe wabiru mfumoro wadde bakomera Iki kipi kwa umundo wa daina gundi ni wako kiliza uweyo, eh? Mtu baadhi ya njia bini. Then tu ina kuzayo. Kuhye kuhangu mwana watu tajia kuhulila mirembenga kula wako kumusingu muza mabega. Katika mbuzi mama. Ani? Zanayi, banayi. Wanyo walua kushoji okula la nuhuli langa tuina because... Kazo ono katisa zino taina cha kuagaza. Jeta lima. Taina cha kuagaza. Ya kava kava daa. Miezi jonomu. Jona jama zewe miezi kumi plus. Ya kava kugamba. Mukazi watu nebio kava vya mugu wako kati. Ya sigala kutunula butunuzi wati. Ya tunula butunuzi. Ya vipa. Sawa zino zentino. Oze kwetu onda kusonyo. Really? Dembeli, ukunsonywa. Uba, ukuba kwa chile la chai nzo kunko. Mwano muto. Kati saa zino lukiriza, ibintu vya navi waliwe wakana. Saa zino lukiriza, nchino unia kusindikira anga senti. Tuwa zinsindikira, sobra kuzega na yesu, inazega na. Na ye kati. Kati, nazigia.
Mukama Katonda, sina na bigambo byensobola kuoge. Kati vwa kujia mugambe ki. I'm looking at what I should tell this man Sibiraba. I'm looking at this man because bwetuva wano agenda tutwala waje ya ziko mwana na ye. Ani mama. Ebintu bino bobo maro bira bakumitimba gano. Ono. Muganda. Mwanyoko. Wakula huko chigwe kumutu mkuru. Nzenganze, nagende chitari okumulaba. Bwe nagende chitari ya, nanyumiza viyakola. Nangamba newa haba saba mwuso nyue. Nafe chila wikabye mwari mwe wana nanoli, yali sitani. Nange sitani yakola chi. Ya mukema. Ya mukema. Ne mugamba bino oyogedde luvannyuma ne sitaani ne waaba atya tasobola kukema kugwa mwana wabula mwana mu bulago nangamba simanyi bwe nakwatagana n'omwana oyo ne mugamba nange munange simanyi mpozi omwami oyo oba yabitambuza ku mitimbagano bwe tunakwasaganya nange abaana soogera nabo abaana tebamanyi tunalaba oba netwogera n'omwana bw'anaaba akusonyiwa simanyi katika mbuze gwe mpala nayo nyonyono evaawo nze omwana siminako musango taata abo abaana be engeri gye twali tunyina ne muganda wange nze ne muganda wange mukulu wange eyafa ensobi yali tekwatagana n'abaana byali byaffe ate byaffe nze nali sibiyingizamu abaana baffe abo bennyini bennyini abo bebeeteka mu mpala n'etali zaabwe ne batuwala nanze nange gye nasirikira n'enkola ki n'ensirika ne ngamba Katonda liraba amaki ekitegeezo singa wakiri yakwesiga n'akulekera omwana osanga singa omwana wange nandibadde naye munange kubanga omwana simiinaako buzibu neeraba gwe yamulekera mu luvu akayumba ke baamulekera akamaama ke baamulekamu yakatunda akatunze akanywedde konna konna omwana muweereza ssente aziridde kale yanjiridde ssente naye tewandikomyawo n'omwana n'omugwa mu bulago mwanyinaze n'ogwa mu bulago kyekibi ogenda kukiddawa ogenda kushidda wa munanga agenda kusonyiwa atya okay I think that China tutaza kwa tugende ndoza tu China kyera kyetogera wano program zula mazima kojja
Tugenda genda bannaye. Wala nnyo okubaana. Siwala. Siwala. Mwana mulamu mwaguvugira ku boda. Kaamusikira kusuze tugutwala. Nemuvugira ku boda nemugenda. Kama katonda. Nze nebyo kwogera bimpe. Manyi nze ne wano okola programs ne program buluno byo kwogera bimpe. Sina kya kwogera. I don't have what to say. Ni tata ngabo zomutabaganya. Madde nsaba mbozo mwana wange. Nasobola okusonyiwa. Fena natusonyiwa byonna byonna ebyamuyisaamu nga tetunaba kumulaga gye batwala mwana we. Nze sisobola katika kono sawa zino kusonyiwa. Because of really sawa zino sitayina wasobola tandikira. Gamba mbu sikwakojja nkusonyi. Olaba ne bwe twajjidde wano mulabe bwafaanana. Tayina bigambo byakwogera. Tayina bigambo mukazi watu. Kakati sina sa mumbere eno soina wo sobola tandikira kubuza muntu mbu gundi sonyiwa oli. Kansobole tugende. Because bimpeddeko amazima gali nti no. Program enemy okukola bimpeddeko. Koja. Kutukatuka tugere kwa. Program zura amazima nukuchana. Zura amazima express. Tugere naba ntubano tulabe chididira. Then police tujajile kero mlimu guayo because fwe ugofe guwa kula wabula vide nebisigade police wena kilizanga bama zojile toku kula exhibition nukuzikula mbejoji kula kuhirena vyo tujabibalaga everything tujachibalaga wano kuchano ya fe mbasubiza everything you said because vayino kufuna koti mboda vichina fe let's go there tulave then nebisigade tulipasa police nga wetu achikula mutani kwa program Zula Amazima wano kuchana ya Fea Zula Amazima Express saa zino tuolekede tugenda muzeyi tulage waje ya zika omwana tutandise tuli mu lugendo lwa feso katusabe mukama katonda buli kimu kiterere otherwise buli kimu kiterere otherwise ebintu sibyangu katika muzeyi kunako na mwaita ko ngabo police teri kibayimiriza ko teri abayimiriza kubabuza ko nti nobo mwana mumutwala wa bali tebamanyi na kimutwala mwe mwatwala kintu kwegamba nga muli yawo teri na bakuba ku mukono ala kintu kya fe nga bwetwala kati awo enkubira bannange traffic at least omuntu bwe mulabanga omuntu nga atwala omugugu omunene at least mwebuuze nga ku nti oyo atwala ki kati essaawa zaali ttaano ez'okumaje kwegamba nga terina abakuba ku mukono kama katonda wa omwana omuto mazima ddala bwe muli omwana omuto mazima ddala bwe kiki kyali kikujjira mu bwongo mazima ddala muzeeyi kubanga nange siyinza kuba kubanga omwana we talina kyankozi nange nalabira kozi mukutanwa realistan naye omanyi nze munsobera bazima kabantu mu Stan. Nze kisinga okunuma mbu abantu nga mmwe kati weewuunyi bantu bangi abalwadde aba COVID lwaki bantu nga mmwe mbwe bebadda fiira mukomera baleme tuwoleza simanyi mbona abadde mulwadde wa COVID simanyi bamuwadde koti simanyi bailu simanyi biki lwaki tomuntu nga gwe tofiira mukomera naye n'owulirako obulumi otunuulira obulumi bwewalekamu omukyalo oli abadde ng'aguma ate kati olwedde buli kimu kyonna okikomezaawo bwe tunuulira obulumi bw'omulazeemu
tunulire gundi distance je mwavuga omulambo gwe eno yona yonanga mujanga tewali abakuba ku mukono siwali tweyongera eno muzeyi wansi mwayita wano mutu kyagendera dal Naganda nga baba wange ne mugambo ono aliko sitani yenna yenna muliko baba nga tanzikiriza nga temunzikiriza naye laba sitani kyakukoze laba kyakukoze byonna byakutuula mu mutu bisembyeyo biswaza ggwe byonna bye mwakolanga bikuswaziza bibaswaziza bibaswaziza Katonda alaze amazima nti siina buzibu wadde mumpisa emisaawa yamwesembayo naye wakola bubi nnyo mwanyinaze bambi Gwe kyakugira ddi mu bwongo nti omuvuga distance eno yonna yonna okumuleeta eno nga gyoba muziika nali nyina okumuziika olw'ensonga nga saagala abantu bamanyi anti eno wamanyayo otya saawa ezo kyakugira kitya mu bwongo because omuntu bw'ofuna ekizibu ogamaye munanga akafo kange kali kentera okuwummuliramu kati nze kyembuuza eno wajjayo otya ekifo kino wali wakiziga ddi okujjako nga mungamba waliwo be mwali mwattirayo okunaaba bodaboda titwalinaye Chanzi jira mpujizi mutima. Ati chembuza chifu wachima nyotia. Chifu chuna linchi mani. Watia wachima nyotia. Na linchi mani. Muzei saga la kumbuza muza. E chifu wachima nyotia chingiza kukumbuza. Na wikabada tugaba ntunga jagenda abateka. Mm-hmm. Echitambo che chukuri kumutwe. Chukudida. Muzei. Chembuza kate chifu wachima nyotia bubanga chine chifu wali. Wachi. Because sawezo wongo kuhira u. No gama antino. Omuntu mutwale eno je ngendo muzika wachimanyo otia chekuza chanzi jira ndo zanga ngabo no gamante chintu chikujira kati nge chintu ngebo chanzi jira kutugo mwana ndo zera ne chibu chanzi jira bwe chira ne ngati kamulete bwe chin wange no yone wala kama kakana kataina na bwagambi kana kasaje tikalimo tuuza bubuza motoke dali deno kulali soko deke mabe dake mabe akana kasajyo baka muzeyi obo tulese no tubuza bubuza kirabike no bade bakolera yee bikororero bingi nsabire sare no mutezo kole no side yange eno yona yona Moto katilina na weita. Itojeza mubadde mukolera ye bikolobere eno muzeyi. Tuche yongera yo dala. Siwala nyo tunatero tuka. Kati mwe okujja eno mwajja ne babodaboda wajja ne babodaboda bodaboda emunge gwo wali owesa omulambo kwano kwange yali aguvuga anti kati gwo wali otudde ku boda ndala omulambo bali mwali mugusibye guka nga kitereke ze ntula ku pikipiki yanga gwa boda yambuka kati abo abantu abavuga bwe mwavuga nabo omulambo nabo bakyali mu boda nabo bakyakola bwa boda era gwe muli mu gwaka Ah, God. Aya basi. Tuso kwa soko jeke mabega. Tukona mutoka ya. Tuliye wala.
Mbogo, Zula, amazima kwa kuchana ya Fair Zula, amazima express. Wano wetu tuuswe, chigwa mbogo antino, chivida chino mzei, mwebazi kwa omwana. Sima nyibu tufu wacho, na ye atuwe toloza, paka wetu tuuswe wano. So, Uganda Police, evintu wevi te at least, we have to take care of, sima nyibi vila vino ubewe tuvela na ye. So, when you check, chivida chino chila zantino, wali wa vantua batelo kujia ye. Chistema nyi, bajayo kolachi, but when you walk, chila ganti na walua vantala kolachi, bajayo. Ndaba, kasa kwa. Nesuru goyo uwa mkazi. When you took, eche wuni sa, sina wanda kugenda kwa step, wera wa debili. Na hiyo nsanze, wanu walua lugoye ruli, chilingo basikati yo mkazi, ufaya amuwala muto, may think that she's 13 age. Saga la jiku watako. Na ye, you can see. So, chuchila ga, I don't know. Na ye, okusango lugo eskati yomu wala mchibida munu. Otherwise, muzei. Enu wajyo tutuwala. Ocha jukira yu. Eno mwa muleta yu nani? Mwa muleta yu ni mifani jangarabu. Wa muleta chali chifana na buwe chiti. Chivira chali chifana na buwe chiti. Wali buwe wati ni mifija yu chijimakula jari mifu. Nye kari nga nisipa. Kule wakeyo mbuzi vipe vye chisi. Nye no chila diko watero kujia ya rani. Because, kesu kwa soko leku kinechinya chachi. Eringa mpuku, eringa chi. You know, this is what I'm talking about. That if possible, singa police sobolo kujia nezikula the whole of this place. Singa sobolo kujia netandiko kusachinga the whole of this place. Baby, abana baba ntubanji, when we entering, mula vye, o skati yo mchala ngeri yao, o chitegira. Kati singa police sobolo kujia nechekinga, because kati skati yo mwana, ewe tuketienu. Maybe there are many people abana babu la baziki bueno. Maybe there are many people here. Muzei wa. Olimu tuetu oloza tuetu oloza. Waka tuetu olozo tuetu olozo kude. Wanoto waka hita we mirundu ngevi. Uchagira. Tulimu kwetu olola. Watu isi za da wanu. Ila still we watu we wamu olimu kutu isa. Fete tuwaga ya tusiru waza ulidi. Kugambi ya tisaga ya susiru waza. Bwaba umanyiti na otule seno ngo ulimu tusiru waza busiru waza. Mwa. Uwe wazika walu wachi. Walu wechi sansa. Walinda ba wechi sansa. Weoche chili. Mwa. Mamu soka mulinda mulinda kugenda kwa mwa. Soka mulinda kwa? Mwa? Wana. Mwa zika mutia. Kato ani aleto mulambo. Mulambo nakamini. Ani aleto mulambo. Mulambo nakamini. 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 Mulambo mama. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo mutia. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo nakamini. Mulambo Mwe! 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 Mwe
Mama lo kuzi akwita ka. Damo ni tse. Sengenda wa famnange. Damo ni tse. Mama tulekere munange. Namukora mutane musenge musetula tebyo ni. Namudawo namuteka ko bino bintu. Kujawo yakusena munange. Jari chigende bachimwanyinaze cha wakola kino munange. Kati kiza chembuza ikigenderwa kike waliwo mazima dalango okuka okujja nozike no mwana wa munno baba chichicho wakola chichicho wakola mwana wa mbango na watu mwana ngirimya mpako mwana wangi wa mukola chimanyinaze mwana wakola chinawe chichicho wakola manyinaze kwe lati wakina mwana wa mwana watu muleke che yakola banango mwana mwana wakola chimanyinaze Mwana wangu wana pesa mwana wangu. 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 Mwana wangu Omwana yo kumuzika no waliwo abantu bonna abali bamanyito wazika no mwana. Wewe mama mwana. Omuzukulu wange munange singa wa mundekera munange. Mina bya nacha bya ndi badde wa munange. Singa wa mundekera munange omwana. Musajja gwe ngo mwana. Singa wa mundekera omwana munange. Ngo ye kima musajja gwe. Ngo ye kola bino ko kola bino. Ngo ye kola bino. Mwana mwana wange. Mwana mwana wange munange. Mwana na muzika na muchivira. Kati nze muza. Bada chori chikendere wa chigwe. Wadi oya gala chigwe. Wadi oya nyasi. Bukake chigwe. Wadi oya gala. Muleke muleke mama. Mama muleke muleke kwa mkuma. Bukake chigwe yari oya gala. Yari oya gala chokuka mwana wa mwana watu. Fakita kasa kuchakua mwana wa muzika wanu. Uwe. Uwe mama mwana wa mwana wa mwana wange. Shono kulita polisi lezi yuko. Kusanga mama. Mas Mandela. Omani. I feel like in Mumuchiro, for God's sake. For this program, I feel like. Put it on a Mumuchiro. I haven't believed. Cinema na bikiniza. Mwana wa mwana wange bandi. Mwana wa mwana wange mbo mwana banange. Katobula baba kumule kwa mwagu umuzawa. Tuinawe kwa mwagu umuza. Tamainawe mwagu umuza. Kwa hita blesi na mwagu umuza. Kwa hita blesi Omwana wa muno no muteeka mu bintu we bitima zibadala no muzi no muto no muto no muzi no muzi keno Awa mwana wange Na kulanga ku mwana wange Mazima dira muzi no muri to mwana wa muno no muzi keno bwe muti Wawo wa bakiri bali tukya Mwana wange Nika sajia gwe ngoli musivu, uli muzivu nyo, ngoli watima. Ngoli musivu nyo. Sani mwana. Kwa tukia muze mwana wange. Sani, kita mafoga tu. Nisa, sani ayinitu. Wee, na yukotia ngoli watima. Sani ayinitu. Wawe. Sani ayinitu. Wawe. Wali tukia muze. Thank you.
Pence kanaise chensegaza chiri chimo kulaba antino polisi. I'm telling you, this time you are going to watch it. Police again, I'll cover that one. But I know what I'm going to do. I don't want to. Mani, I haven't realized, I haven't believed that I'm doing a show. From the start, but then, Mani, I'm not feeling that even I'm doing the show, but. Mwana wange nali mulabiride nandi mukumye mumbera yona nandi gumye naye nandi tobye naye naye koja ajali mubinyo wali mpando mwana wange ngakulamu nandi komye wo nandi nani to mwana wange I'm not going to be able to get a little bit of a Tunulira. Nandi wada wa mwana wange ne mukuma. Mwana wana mwana sirima chena funa vyo na watu ala. Wandireke do mwana wange. O mwana wange wali mwlese. Kwa jaka. Mwana. Mwana wa mwana wange landi. That's my mother now for the kid of my now. What is that? Just to know your child or your blue.
obulumi bw'omutaddemu bulinga obuli fresh kati ate buli kimu kyonna kigenda kudda buli kimu kyonna kati kigenda kukomawo kyonna kyonna kyewamuyisi kwegamba kyeyaliyeuwulira amaziga g'omukaliza omwana we gwe yakuleetera ng'oli mulamu n'omuleeta mu kibira omwana w'omwana wange kojjawe yamuteeka mu kibira mwana nyinaze gwe wateeka omwana w'omwanyi mwanange mu kibira omwana n'omuseeno munnange kyava ku kimwa nyinaze wowi Oui, mwana wange. Owe. Wali nake ndo mwana wange. Kama. Wali ngambi koma otwala omwana. Abantu bano bajaga genda mukeye na ddala bannange. Choka notesikana mu mwanyinaze. Mwanyinaze tewesikana muno okutya toyina amuwadde. Oli ku kimu nakola ensobi sitani. Kale bannange, kale. Kale mwanyinaze, kale mwanyinaze ky'okoze. Program zula mazima. Ano kuchana na fya zula mazima express. I think. Uwe, mwana wa mwana watu mama. Sigada kulaba nga we got to police. Baje bazi kule wano tuka confirming oba kitofu waliwo omulambo. Gendeli ne. Ya kumpa sobulwa de bwabwe. Mwana wange mnange. Mwana wange bambi bamuteeka mu kibira. I think we are going to go to police. I don't know when. Mwanyinaze nyinyi. Tulabenga ekifo kino baba sobola okukisima. Tulaba omwanga kituufu mulimu omwana bamuziika wano oba nedda baki. Uwi. Yeye mama mwana. We shall start from there. I just look at the pain of Chalo Nagari. I'm out of words. See Nacha Kogira. I'm going to see Nacha Kogira. Okay. See. We have to go to police. Simanyova Balua Zikulo Montrav Jisava Mutasokora. We have to go to report to police. The way they are going to Kuzikula, wano, the DNA that will be done, Bionabiona began the Kubanga, because by no call a DNA. So, Tuganaga. I don't have energy to talk. I've never seen such kind of thing. I think I'm going to go to the house.
Nende wade mkole chamu, singo wade toli kukoti. Omwana. Simanyi bail, simanyi vichi. Omwana. Iba na mateka, simanyi mateka bana. Kala abantu abatayina musango bali eyo mukomera, abantu abasiya bali nanya musango temuba wa bail, abantu abatayina musango bali eyo mubasibya simanyi gundi wa wagira gundi, simanyi gundi wa wagira gundi. Naye mazima abantu abatta abantu da. Here, mwangu oba wa bail. Applicant yemu. Application yemu ngo muntu mumu wa bail. Naye abantu abatayina musango bali eyo abali simanyi gundi ya wagira gundi simanyi gundi ya wagira gundi simanyi gundi ya mutumisubiza gundi bali mukuvundira makomera nonsense <Nonsense. coughs>